mikwano jo. Miwa na bantu nga bali mbiengera bonna balaba benkana sawasia. Erogendo okulanga baga bagagga kwagalana. Naye singa ebizibu bigwa tabayan olabira enjawukana y'abantu. Noga nti bulijjo gundi muntu munnange mu kiseera eky'emirembe. Bulijjo gundi anjagala nga nnina ssente. Bulijjo gundi anjagala nga sinnalwala bwe nalwadde ne mmutegeera. Kale oluusi n'ebigezo ebyo Allah byatuleetera mu nsi bituyambako okutegeera edduniya n'obutagikubako nnyo kifuba n'okutegeera abantu tubategeerera mu biseera eby'okugezesebwa. Buli olabanga omuntu ng'ayimirira naawe fi haali shidda mu kaseera ak'obuzibu manya nti oyo munno. Abantu baabulira nnyo bannaabwe nga bafunye emitawaana. Naye solution yeri eki? Ma'rifatullah. Sigaza Allah gy'oba omanyika, gw'oba otegeera. Oyo gw'olinaanye gw'okola naye tojja mmutegeera. Tegeera ani? Tegeera Allah. Ekyokuna, tukendeeze attama fi dduniya. Omuntu okubeera mu dduniya muno n'abeera n'omululu ogususse guzaala ebizibu, guzaala ebigezo, guleeta okugezesa, kasita obeera ne ttama okululunkana obutakkuta kye bayita ettama. Omuntu nga buli konnaka kalaba ayagala akafune, ayagala akeezingeko. Attama omuntu okubeera nga takkuta, omuntu okubeera nga teyekkakkanya ku dduniya, tajyesalako, talina wagiwummulira, buli ekijja ayagala agende nakyo. Omuntu alina okukendeeza attama, kubanga omuntu Katonda yamukola mu nsi muno ayagala nnyo obwangu, ayagala nnyo akaweweevu, ayagala nnyo okukuŋŋaanya emmaali. Naye mu kukuŋŋaanya ebyo byonna eby'edduniya bisobola okufuuka ensonga ekuleetera albala, emitawaana. Naye amagezi gali aga kakkanya okwagala ki? Edduniya. Bantu bangi bagudde ku mitawaana ne bafuna ebikemo, ne bafuna okugezesebwa lwa kulunkanira dduniya. N'olw'ensonga eyo okukendeeza obutalulunkanira nsi, obutagikubako kifuba, ekikyo kijja kujja, ekitali kikyo ne bw'ono olulunkana togenda kukifuna. Ekyo ky'olaba mu mikono gya munno ky'olengera ew'omulala, ekyo kikye, ekikyo kyekyo ekitali gy'oli. Naye abantu balina attama, okwagala okululunkana, okwagala okufuna ebyamangu, okwagala okufunirawo, okwagala okukuŋŋaanya ensi mu buli kanyomero. So mu mbeera eyo gye tuyitamu yonna ey'okululunkana esobola okututuusa mu bizibu n'okugezesebwa. Bameka ababulunkanye? Allah subhanahu wa ta'ala n'abagezesa oluusi n'endwadde, n'abagezesa n'emitawaana egy'enjawulo, n'abagezesa n'obubenje, n'abaleetera ebigezo ebitasobola kubeera nti nno babitahammala gye bali. N'olw'ensonga eyo attama mu bimu ebisobola okukuyambako, kendeeza ekifuba ky'otadde ku dduniya. Edduniya girabe, gikoleremu ebyo Allah byakola ki? Byayagala. Ky'olengera mu mikono gy'omulala si kikyo, ky'olengera n'omulala tekinnafuuka kikyo, ekikyo kyekyo ky'olina. Ky'otalina mu mikono si kikyo. Naye emitawaana mingi gizze bantu lwa kwagala kubeera nti nno balulunkana. Oweekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatulamira ebintu bitaano bikulu mu hadisi, wa huwa khairu nasihin,
biyasinga okubuulirira teriiyo bigambo oluvannyuma lwa Kulaani bibuuliranga bigambo byani bya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba ng'atubuulirira yagamba nti ittakil maharim, bw'oba oyagala okuwona okugezesebwa, oyagala okendeeze ku bwagazi obuli mu dduniya, oleme kuba na kululunkana, osobole okufuna edduniya n'akhira, ofune edduniya n'eddiini. Abbi yatulamira ebintu ebyo bitaano era byenjagala nange okuyitamu okubalamira olwaleero. Ekisookera ddala Nabbi yagamba nti ittaki lmaharim takun abadu nnaasi, weewale ebintu Allah byeyaziiza. Takun abadu nnaasi, ogenda kubeera omuddu asinga okusinza Allah. Weewale shiriki, weewale obwenzi, weewale obutasaala, weewale riba, weewale shiriki, weewale okululunkanira emmaali eya haramu. Takun abadu nnaasi, ogenda kubeera omuntu asinga okusinza Allah. Abantu balulunkanira ennyo ne bagwa mu haramu abajja mu kutegeera Allah n'okumusinza. Bameka obaolabanga bali mu kayisiŋŋanyo mu kaseera ak'esswala naye ng'omuntu atuuyanira ku haramu. Ebigezo bino byonna bimulaba mu dduniya Allah byeyassa byassa eri abaddu be sampo ya akhira. Eno sampo origina eri ku akhira. Olaba omuntu ng'ali ku nsiku n'abadde mugakka n'alulunkanira emmaali eya riba, Allah n'amuzza ku zero n'amwavuwaza. Nga bw'olaba bw'abonaabona eyalina ssente ate agenda kubonaabona nnyo ku ki? Ku akhira. Buli ky'olaba kuno ku dduniya eyo sampu origina eri ku akhira. Omuntu agenda n'agwa mu bwenzi n'asanyuka, mu masanyu ago n'aggyayo obulwadde. N'olabanga abonaabona n'akutukako enviiri n'akutukako ebitundu eby'ekyama, eyo sampo kwa akhira sayakunu ashaddu. Buli ky'olaba Allah kuno mu kugezesa kwaleeta ku dduniya n'ebeera sampo origina eri kwa akhira. Abantu babeera mu bulamu buno ne bukaluba ne bugaana, eyo sampo waliyo kaluba okutalina ssuubi lyakuva mu kaluba kwe kaluba kwa akhira. Kati buli ky'olaba kuno ku nsi sampo yaki? Ya akhira. Ngira bw'olaba obulamu obulungi obweyagaza abantu, waliyo obulamu obuli original obw'okweyagaliramu? Waliyo abakyala abali original kwa akhira ab'okweyagala nabo? Buli ky'olaba ku dduniya kuno sampo. Abantu babeera mu nsi muno n'avuga emmoroka n'asula awalungi naye waliyo ate essanyu eriri original Allah litegese ku ki? Kwa akhira. Wakati Nabbi yatuwa amagezi yagamba nti ittakil maharim, muddu gwe weewale nnyo al maharim, Allah byeyaziiza. Takun abadu nnaasi, ogenda kubeera omuntu asingira ddala first class mu kusinza ani? Mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga okululunkana edduniya kuno kwe tubeerako ne tuvuganya kwe kutujja ne mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kyeyagamba nti wa ahsinu ila jarika takun mu'mina, beera nnyo omuntu alongoosa eri muliraanwa, takun mu'mina, ojja kubeera omukkiriza. Abantu oluusi emitawaana giyita mbaki? Enneeyisa embi eriba muliraanwa n'omusindikira amajinni n'akusindikira kino, n'omuyisa bubi n'anyiigira ebyengera by'olina. Aga yeffe abanaku tulina n'abagagga, n'osula mu kalina n'omuyira omusulo wansi, n'osula mu kalina n'olengera ne mukyala we ng'anaaba, n'olaba obwerere bw'omukyala we kuba oli waggulu. Ky'oba olaba enzimba y'obusiraamu
bogena mu nsi eziramu za sharia ennyumba ziba zenkana naye gwe njagala okubemu akafaananyi omugagga akulinaanye nga alina kalina nga gwolinawo olwomuzi bbiri oyitalaba mu kisenge kyo bw'alinnya bw'ati ku balikoni alengera buli kyonna kyayagala onaaba mu kiyigo ng'alaba n'atuuka n'okuga lwaki tovaawo tuguzeewo oveewo kubanga alaba tokola ki kati buli w'olongoosa eri mulirwanaawo takunu mu'mina ogenda kubeera omukkiriza ddala bimeka ebizibu bye tufunye nga bamulirwana bimeka ebigezo bye tufunye mbamulirwana naye alongoosa eri mulirwana takunu mu'mina abeera muki abeera mukkiriza bameka abalina enzigo ttano ne bamulirwana abaabwe niraba nabbi bwatugamba nti wa ahsinu ila jarik longoosa eri mulirwanaawo takunu mu'mina ojja kubeera mukkiriza wadde mulirwanaawo gw'olinaanye si musiraamu ahsinu ila jarik nabbi yalibadde asobola okugamba nti ahsin ila jarika almuslim longoosa eri mulirwanaawo musiraamu naye nabbi yakita n'agamba nti wa ahsinu ila jarik n'atayawula longoosa eri mulirwana musiraamu longoosa gyali si musiraamu longoosa gyali takunu mu'mina lumu nabbi baamunyumizaako omukyala kathiratu ssala nga musaaze nnyo sawaama musiibi nnyo tata sunna n'okusiiba asiiba naye walakin tu'dhi jaaraha ng'anyiiza mulirwanaawe nabbi yawa mawulire ki yagaa nti mumugambe nti wakuyingira muliro olw'okunaku wazaaki kitegeeza ne boonoosaala ne boonooyambala ennyambala ey'obusiraamu naye nga enneeyisaayo eri mulirwana mbi olaba wookendedde obukkiriza man kaana yuminu billahi walyaumi al akhir falyukrimu jaarahu akkiriza allah n'olunaku olwakhira mulirwanaawo mutwale nga kikulu musiraamu si musiraamu mutwale nga kikulu naye omuntu n'abeera ne mulirwanaawe n'amuyigganya n'aggala ekkubo n'amuteerawo amaggwa n'akwatanga kazambi ku makya ssusu n'amuleke n'amuyiwe wa mulirwana bw'anaaba amazzi amakyafu gagenda wa munne tafaayo fa anta lasta mu'mina akola ebyo tolina bukkiriza nabbi atukubiriza okubeera ne husunul mu'amala ila aljiiran enkolagana ennungi eriba mulirwana bw'alwala mulambuule bw'aba talidde muwe ku ekyo ky'olidde yogera naye ebigambo ebirungi leka kumukudaalira naye omuntu n'abeera nga yamala nga bwe twogera mu duniya n'alaba mulirwana gw'alinanye n'amuyisaamu amaaso ng'ayagala amusengule nawo kyayagala kyamukola ki kyamukola naye nabbi yagamba nti wa ahsin ila jaarika buli w'olongoosa eri mulirwana oba owonye ebizibu ebisobola okuva eri ki eri mulirwana ojja kuwona eddogo lye owona amaaso amabi owona ebizibu ebisobola okuva eri mulirwana kati nabbi kyava atukubiriza okubeera abalongoosa eri muki n'agamba nti wa ahibba linnaasi ma tuhibbu linafsik yagalizanga abantu ekyo ky'okola ki takunu musilima ojja kubeera musiraamu omusiraamu yoyo alaba ekirungi ng'akirina n'alulunkana n'abala bakikole ki bakifune olwaleero we tuli abantu beefunziza bokka teri yaegaliza munne kirungi ali ebulaaya agamba totawaana kujja eno eno wazibu bw'omusanga ku sitiiti ku sitiiti yenna gy'atambulirako bw'awulira nti oyogera lulimi lwayogera n'akyusa noga ono olayika siyo ewaffe kubanga oli bw'alengera muddugavu munne ayayaana yaakajja mu nsi oba agenze south africa oba agenze bulaaya bungereza oba mu amerika n'alengera omuddugavu alabanga omwana w'eka
kati agenda okuwulira oyogera Luganda n'akyusa nayefulu mu Nigeria nayefulu mu Senegal kubanga akulaba oli kizibu ogenda kufuuka Baden gyali kakati obusiraamu butugamba twagalize baganda baffe bannaffe byetweyagaliza naye buli alina ekirungi akigobako muntu eno totawaana embeera mbi nnyo kakati oyinza okulaba bano baganda bange abayita wali emmotokoli naga njagala nange entandiko naga hawano wazibu nnyo wazibu lwaki tovaawo bwaba wazibu okolawo ki nga totawaana okutikka emmotoka kizibu gwengozi tikka twagalize bannaffe buli wono oyagaliza munno kubanga teriiyo muddu agenda kukendeeza rizikiyo buli omu riziki Allah yagikola ki yagiteekateeka n'agimaliriza taani z'ogenda okulya ez'omuceere kwolya bwe ziba muhenda waakalyako musanvu obuza mmeka biri sente z'ogenda okubeera nazo mu duniya zetuli ezo zetufuna zisalika kuziri nga bw'olaba akawunti nti buli wojjayo okendeeza ku ki ku muwendo ogukola ki kakati naffe okubeera mu duniya buli kyetulya kikendeeza ku kipimo ekyo Allah kye yatugerera mu duniya naye abantu buli omu agoba munne waali abasomesa busomesa buzibu temuli sente gw'okola muki njagala kuyiga kusika kijji totawaana temuli gwenga okisika obusiraamu butugamba ki ebigambo bya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagaa nti wa ahibba linnas yagaliza abantu ma tuhibbu linafsik nga bwe yagaliza naawe omwoyo gwo takunu musilima ojja kubeera muki oyo gw'olaba akola ekyo ng'ayagaliza banne kye yeyagaliza musiraamu abantu batabuka kyenasoose nakyo nti attama omululu okululunkana obuteerekereza okukuŋŋaanya oli waalaba munne nga zze kukyaliko alabanga agenda omukendeereza ku byenfuna alabanga agenda okukendeeza ku riziki ye kyekifaananyi kyembalaze omuntu awulira munne mu famire nti ayagala kujja Bulaaya n'akola kyonna ekisoboka bamusitoopi nga aleme kulinnya Bulaaya oli atuuka n'okukubira maama w'essimu maama w'eddala n'agamba mufube Zaina tajja Bulaaya tekyali kantu abeere eyo hatiisi tunamuyambirako eyo naye tajja agenda kukendeeza ku riziki yo Katonda yagera riziki n'agikasama n'agituwa wallahi ne wululunkano otya ekitali kyo tekisobola kufuuka kikyo kyakulabirako kitonotono si kya mulembe gwa nabbi kyaffe abantu ab'omulembe guno omusajja lumbana ababbinkira ennyo mu mikolo bwe baagendanga ennyo mu mikolo egyo egirimu emmere baasitulanga basseeka ne babateeka mu kasenge ak'enjawulo kuba gye bateeka ebyesava okuli enkoko embuzi ensibe ze zirimu obumonde omuceere first class gugenda eyo mu ddiiro akati baasitulanga ng'alaba abasajja abambadde ekkanzu ezinekaaneka ziti abataddeko enkofiira eya kiyuni n'agamba okusala amagezi okulyanga n'abantu bano nina kwambala nga mbafaanana n'agenda n'agula ekkanzu ya 20 mu eki n'enkofiira n'agiteekako kaakati bagamba muddiiro muyingire bagamba muddiiro bannaye twagalayo abantu 12 muyingire gwe baakomako age eddiiro lijjudde eddiiro likoze ki lijjudde ne bamutuuza mu bantu ba bulijjo akati bano abaayingira ne bamukwatibwa ennaku nti munnaffe ne basena ebifi n'omuceere aga weereza bamuweereza kimukole ki essowaani gye yagenda etambulira Juma bwe yagifuna yagituuza mu maaso ge n'abanga nayo tagifunye
era yava ku mukolo nga talidde. Lwaki tululunkana? Tunuulira Riziki. Naye raba oguze ne kanzu osobole okulyanga n'abaki ne bagamba nti tujjudde. Oli n'agamba nti kawo yatumulese bwiru ebifi bino bimuweereze. Essowaani bwe yagenda etambula n'egwa ka Abdala yatuuza mu maaso ge aga nze siirye ng'ali wali mugongo gwe era teyalya. Mulaba okululunkana? Ne bw'ono olulunkanira ekitali kikyo togenda kikola ki? Munno mwagaliza ebiki ebirungi ne bw'anajja e Bulaaya gy'oli mwesiteeti mw'oli n'akola omulimu gwe gumu n'ogugwo togenda kendeera ku byanfuna byo. Singa abantu mu Kampala wakyaliyo ssente naye ffenna tukeera anaafuna n'ataafune tetujja mu kibuga nulabanga abantu banyuka nga buli omu Allah alina kaamuwaddeyo ka portion afunye ebiri afunye ssatu n'atafunidde eddala n'afunye nnyo nga bonna banyuka baddawaki n'enkya ne bakeera nga lwaki tokkiriza banno kubaagaliza birungi. Eki kyafaayo mu kitwale mufunemu ebyokuyiga tolemesa banno ku byanfuna naye buli woyagaliza munno ekirungi nga bw'okyagala naawe okinyumirwe takunu musilima obeera muki tetutegeeza omusiraamu nti ddala omutima gwo guba muki musiraamu naye abantu babeera ku mirimu ne beesindikira amajinni ne beesindikira shayatini oli n'alabanga nti bw'agobawo munne yagenda okubeera omugagga asembayo. Wa ahibba linnaasi ma tuhibba linafsika yagaliza abantu kye weyagaliza takunu musilima ojja kubeera nga gwe musiraamu ojja kubeera muyonjo wa mutima naye bino bye tulaba n'olabanga munne agenda okukulemesa omala buki omala biseera pointi yetegerekisi nabbi naga nti wala tukthiru dhahk toyitirizanga nnyo kuseka fa inna kathrata dhahk okuyitiriza okuseka tuli fena tumiitu lqalbi kulwaza omuki mutima. Ono tulinawo faida ziri ssatu omuntu okuseka ebintu ebitalina makulu oba okulaba banne Allah baagezesezza n'abakola ki n'abasekerera Allah agenda kukuleetera kyekimu. Buli wojeeja omuntu mu kigezo mwali mubala mu mitawaana gy'ayitamu naawe Allah akugezesa n'ekyo ekifaanana ekyoyo toyitiriza kuseka. Ne bw'olaba omulema tumusekerera. Nabbi yatugamba atya nga tulabye omuntu aliko obulemu? Soma dduwa. Egamba etya? Allahumma inni egamba etya? Alhamdulillahi alladhi afani mima btalaka bihi wa faddalana ala kathir mimman khalaqa tafdila. Ni lwaki oseka? Nosika olw'okuba munno talidde, nosika olw'okuba munno asula njala, nosika olw'okuba munno yayavuwala, nosika olw'okuba munno amaka gaafa, nosika olw'okuba munno baamugoba ku mulimu. Okuseka okwo kulwaza omutima. Okuseka ebitaliimu makulu, buli ekizze n'oseka n'oseka n'omwemwetuka olinga gwe baalaganyisa ejjana. Oba okusekerera oyo Allah gwakyusizza embeera n'omukola ki? Allah ajja kukugezesa n'ekikola ki ekifaanana oba ekisinga ku ki ku ekyo. Ffenna oyo tunaagenda twesekerera we twali we tuli, ffenna tunaagenda tumwemwetuka nseko. Gundi baamuvumye n'oseka, gundi baamukoze kiri n'oseka, gundi n'omuteeka ku lwali n'omuteeka mu inboxi ne muteeka mu mikutu ne museka ne mujerega nga tete mumuyambyeko ku nasiha laba ensobi gye yakoze ne museka ajerega n'ajerega komentinga n'akomentinga platformu ezo ziriko n'abawalimu. Omuntu mumuyambe mumuwe nasiha mugende nti wanosobezza mugende mu inboxi ye naye ne bamwogerera ebigambo ebiwanvu ate nga tebasobola mutuusaako meseji. Kati amakulu g'okuseka kiki? Naye nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam
ولا تكثر الضحك temuyitirizanga kuseka ebitalina machi obo okusekerero ya gudde mbichi mu mitawana fa in kathrata adh-dhahk muntu bwayitirizo okumwemwetuka na seka waliwo muntu aseka na wanikana maguru neuzu na imugwako kuyitiriza kuseka nabi aganti nsekezo tumitu lukalbi ziru azomu chi chiva mungu mutimago teguchi alimu kusasira buligulaba nechi intu hala guya chile yetelu seka mutima temuchi alichi rahma tosobola kulaba mtu noganti alhamdulillahi alladhi afani nebaza Allah yampo nyechu nefe mbili chitulaba gwitulaba kakanye gweba kakanyiza noseka nomumwetuka noteka ku platform nomujeja nomwogerera kiri ngabo atasoma ngabo abula mu kino ekyali ejindi gundi yayavuwala gundi kati omulaba tachalina nazigula mafuta usiku useka ki Allah bwanagejese kisinga ku kyoyo atenga kisoboka bintu bya Allah bichuka buki watilka alayam nudawiruha baina nnas innaku Allah azichusa buchusa bwati osekerera alinaniya gwenja Allah akuletera kansa kati siku zaki osekerera mulema akute kuguru gwatencha Allah akusula kwa accident gombine gavako utwambulira mukagali tetusekerera bantu Allah bakozeki bagezesezza na bigezo wabula twebaza bwebaza Allah nitubasabire dua Allah bachusize kisinga obuki obulungi waswaye zo tano owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam yazitulamira ng'omubuuliza asembayo nazitubuulira kisobola okutuyambako okutereeza edduniya yaffe n'eddiini yaffe tuli ffenna n'olw'ensonga eyo olwaleero saagala kusukkaawo tukimanye nti okwewala haramu kitukakatako okwewala haramu kitukola ki kitukakatako okulongoosa eri mulirwana kya bwatteeka musiraamu si musiraamu longoosa gyali okwagaliza banno kyeweeyagaliza omwoyo gwo kikulu n'obutayitiriza kukola ki ekyokutaano kyembadde neerabidde ekiri mu hadisi nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam wa ard bima kasama llahu lak siimanga ekyo Allah kyeyakugerera takun agina nnas ogenda kubeera nga gwosinga abantu obugagga aru bima kasama llahu lak siima ekyo Allah kyeyakugerera ogenda kubeera nga gwosinga abantu obugagga teriiyo kya bbeeyi nga bugagga bwaki bwa mutima bugagga bw'omutima gwe bugagga obusookerwako bameka abagagga boolaba nga Allah abawadde ssente ku akawunti zijjudde balina ne bulaaya naye nga buli kanaku tebeebaka bakyasolooza abo basinga okuba abaavu nino olaba omwavu ng'alina ezo zaalina akasanvu ka kanaana nga mutebenkevu nako nino olaba omuntu alina ssente naye ng'ayayaana mutera okulaba abagagga baano betumanyi nti bagagga balina pajero abalina ziwishi kubanga omuntu alina wishi pajero alina simanyi eno eyiyo murokati pulimo abantu betugambye oyo yakola ki yamala abalina eneyangani zihaliya olyaga oyo yamala naye raba ekiseera ky'okwata ensenene bebabeera e Masaka ku ttale saawa mwenda ne bazireeta mu pajero bagagga abo abaali badde balekera omuntu waaki naye omuntu n'avuga wiishu n'agenda n'asula ku ttale mu nsiko akwata nsenene nazipakira mu mmotoka mu pajero ze zizireeta awo mu ndabirwamu zonna zijjudde ziti
kutia ne kutia asubule China ngomwavu yebase mula bubugaga bugaga bwachi bwebusinga bugaga echo Allah wachi kuwa wano checho nabi sallallahu alaihi wasallam chage enti wa ard bima kasama Allah lak simanga Allah chabanga kuwadde obere mutebenke vukucho takunu agina nasi ojja kuberanga gosinga abantu obugaga nibo nolulunkana kino sikirina ja kufira muzigo emyaka jingenda ko ekyali ejindi ah nabo bora baba abali ne sente zempapula kasitoto sima Allah chakuwad abimula baba sajja abasengula abantu kubyalo najja ne gureda nibaga nti alina square miles heruhama hate ya sengulo wechitemu watano kwa tano na amuletera guleda bagagabo bugaggo bo mutima te babukola ki omuntu nabera ne mairo zettaka ikaz nazozoga nakayana no wana kwasatu na amuletera na abasirikale ne guleda le bamenya we nyumba yi nakaka kola ki akagala kubombia ni mugaga obugaggo obusinga bugagga bwaki nomatira nogachi echo Allah cheyangereta yaba ntibasiba Allah byaba wadde buli kiseera bali mukurulunkana atama okurulunkana omululu tusime Allah byatu wadde ate Allah bwamala okuwa fuba nnyo ebyengera Allah byakuwadde bikulabikeko fuba nnyo naddala mbwavu bwe tulimu mu kusomoza kwe tulimu oyambale bulungi olimate kuolesa nnaku eri bantu bonna kubanga buli abakulaba baseka mu mbeera yonna yambala obeere smart ojja kwekako ku bizibu ebimu obikke n'enseko z'abalala naye omuntu n'abeera ng'ali wakati mu kusomoozebwa ate n'ennyambala n'alagira ddala waliwo atambula nga n'ensawo zonna azifungudde kigasaaki okuyimirira ku khutuba mu kanzu gy'oyambadde egubye gy'okubye n'ekiraka nga n'abantu ekiraka bakirengera uyu lisaaki kubalaga nti gw'osinga obunaku wakati mbizibu bye tulina ate tunyirire twambale simaati oyambale bulungi obikkeko abantu obutakusekerera kubanga abantu baagala bikoze eki byonoonese akulaba esaati ebibiri lidde n'aseka aweddemu yambala ogolole kanzu yo yambala oba oli mwambazi wa mpale na saati oyambale bulungi ogigolole obeere simaati naye tuleme ate kubeera nti tuli mbwavu ate tugaseeko n'obukyafu n'okujja mawala ekisembayo bwe tuba twagala nga nabbi sallallahu alaihi wasallam atugeye nti wa ard bima kasama Allahu lak takunu agina nnas sima Allah chakuwadde ojja kubeeranga gw'osinga obugagga abaki abantu Allah wakuwa ekyengera kikozese kikole ki kikozese kikulabikeko olye bulungi osule bulungi oyambale bulungi osaddaake oyamba abanaku odduukirira abantu olowebaze ekyengera Allah kyakuwadde osiimye ekyo Allah kyakuwadde naye abasinga obungi bila aks Katonda bw'atuwa ebyengera ate tetubikozesa obugagga obusinga obulungi n'omugaso bugagga bwaki bwa mutima obwo Allah bw'abukuwanga n'otebenkera n'ekino ekiri mu mutima noga alhamdulillah wadde sirina naye ndi muki ndi mutebenkevu sirina nnyo naye alhamdulillah nibaza Allah kwekyo kyakoze ki kyampadde naye ebigambo ebyo bitaano owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabitulambira mbiddamu mu oda nabbi yagamba nti ittakil maharim weewale otye nnyo okugwa mu haramu
okugwa mu nsobi okugwa mu ebyo Allah biyaziza takun abadun nas ogenda kuberanga kuosinga abantu okusinzani Allah kubanga wone wala haram osembereri halal nabinagambye chokubiri wa ard bima qasama Allah lak sima Allah chabanga kuwadde takun agina nas chakuberanga kuosinga abantu obugaka oli mu mativu necho Allah chakuwadde Nagantu wa ahsinu ila jarik Rungo sanyo Yedi mulirwana wa yedna Takunu maumina Ujakubira mchi Mukiriza wa ahibba linnas Ma tuhibbu linafsik Takunu muslima Yagariza angabanno Chivwa yagariza umoyoku Ujakubira mchi Nabinatu kutire Nagantu wala tukthiru Addahk toyitirizanga kuseka kusekerera abantu Allah bagizisiza noseka ebitaliimu makuru noseka mu nsonga ezitasesa fa inna kathrata ddahk tumitul qalbi muntu okuyitiriza okuseka kulwaza omutima naavamu n'ekisa nasekerera buli gwakoze eki gwasanze n'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu ebigambo ebyo njagadde bibatuuseeko mulundi ogujja we tujja okubeera nga tutandikira biibinillah nyongera kubakubiriza nti twongere okudduukirira baganda baffe bano abatukwatira emisomo nga tubagulira data bw'olaba meseji eyeddata ku mikutu gyonna bannayi muyambe ku data muyambe emisomo gino tugifuna obukiripu bwe mulaba kugulira bantu bano batukwatirako misomo ne mbawa data Beru omuntu ayamba kudawa olimu aba basasanya irimu nibu muta ayambe kudawa kweyongerayo Allah wabata kuwadde kujisoma bera mbaji kola ki mubaji sasanya obere mbaji uliriza obere mbaji soma tubagulire data n'ekisembayo kyakubategeeza omwana waffe gutujjanjabo omutima agenda okutambula omwezi ogujja abakyali n'obuyambi tumuyambeko alina ebituli bibiri ku mutima mwana muto wa myezi esatu tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abamuyambyeko abasasula empeera ennene ate era naye tusaba Allah amususe amuwe obulamu obulungi kubanga byonna Allah abisobola maliriza mbagamba nti okwenywereza ku Allah n'okunyweza eswala ttaano mu masijidi mbulamu bwaffe mu butwale nti kikulu ddala abasajja wakati wonna mu bwavu bwe tuli nyweze swala ensi eno Allah akyatuleetera challenges nyingi ate nga yeeyongera kukyuka yeeyongera kutabuka nze olwaleero nfunye ekigezo era singa abantu baalina ekisa kubanga ffenna tetwenkana mu byanfuna waliwo abalina waliwo abatalina waluwa abali wakati na yabo Allah ba wadde senti bataase society bayamba abantu heidho kuwazaka basaddake badukirira abantu mukyalo omwansazeeko ku office n'abaana bana ngaali maziga wakati akaba gaseeka sirina kyakulya nnemereddwa nyamba omfunira abanyamba ne mugamba jewa buli gwogamba muki buli gwogamba akaba n'ali na business akaba nanga seka ngenda kulekera ko babiri ogende nabo ompe uleko banzi toyeredde naye nange mbatwalewa tulina kuyambaganira waki wamu tuyambaganire wamu naddala mu kaseera kano ke tulimu beru omuntu addukirina naddala Allah bawadde sente nga muteekeddwa okuwazaka ne mutajiwa abantu abo ne bakaba amaziga ngate mu mali ya mu mali ya mwe bali namu omugabo bwango go Allah yakubawa society bwe wa zaka Allah ajigaggawaza tubeera abantu abaddukirira abantu kuba ffenna tetukola ki tetwenkana walo Allah byesitula ngate wallahi sheikh bali na senti genda kumbifa abantu gye bakyakalira byonna bibooze biti buli wona we balya chips enkoko awali ebyamasanyu
awali ice cream, awali ebifefete, wajudde bantu ku tebo. Ulina agula tebo ya milioni tano. Bantu ne batula ne bali enkoko enjoche, embuzi enjoche, chichi obumonde chichi. Nebyo abantu babimalira mu sente. Nebyo lyo mugosanga akola ki? Abamu befula abakola ki? Abakaba. Naye abajjaba kabyo lukabyo lwaddala. Kuba kati mulinga abekabya. Naye gwe genda mu bifo ebisanyukirwamu. Jolo omugagga yatututeko ku dina. Abawalimu. Ne tulya naye nalidde. Nga ntunuulira abantu ne ngamba amasanyu gano. Era imamu kyayo yavuddemu ekigambo. Naga atasobola kubeera mu bulamu bwe buti. Nojjukira akhira. Kubanga buli ky'oyagala okirya, buli ky'oyagala okirya, buli ky'oyagala okirya. Ninga abantu tebo zijjudde wali, abakola zibathidde keeki ya milioni nya, keeki ya milioni satu, abali ice cream wa mitwalo etaano, nuwa mitwalo musanvu. Tebo nga zijjudde, abazze n'ebyana ebiwala, ebibobootolanga eki, bonna babitaddemu ssente. Nina tunulide ninga nti, tukaaba bwavu ebbali. Abantu bali maki? Bali masanyu. Okulina nawo Afirikana akatundu akali awo nga kajjudde kati kati abo bakaba naffe tebakaba naffe kyembage nti abantu tebakola ki tebinkana ni Allah basitudde mu madaala muyambe mudduukirire abantu abantu bafa abantu tebalya abamu balya kibu bwe kiti nyoyo mukazi abaddandekera abaana mugenzi nti jama nyamba nyamba nange sina we mbatwala kwe kuyita mu bantu bange awo ne nfunayo kyenkola ki niyo omuntu watuuka kugaseeka mbakulekera abaana be gw'otamanya ze nabo n'omugugu gwe walemerero nnyo tabakasuka mu nnyanja Allah bw'aba tamukwatidde kuna kumuyamba ku mwezi yagayinda gawa naba kasuka mu nyanja naga ndiye nenya Mungu nsaba atukwatireko atutase embeera eno ate atuwe okumujjukira oluberera embeera gye tuyitamu ereme kutujja ku ddiini ereme na kutwekyanza kumalawo obulamu bwaffe tusigale nga tulikwani tuliko Allah subhanahu wa ta'ala subhanakallahu wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.